Kwa munaye omanyi eh, abakyala eh, era nze kyensinga okwagala ennyo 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 omusajja kyensinga omulaba muba I'm looking for protection. Omuntu gwe nsobola oteekako ensingo n'ensinda. A shoulder Mummy to lean wange, on. You know, kati webanga nze shoulder nga mutandise otukaabirira. Nayiseko mu bwana eyo ne mugamba waki temukyakaaba, ne mugamba nti bataata be bakaaba kati. Kati byakyuse. Tusangule ki omwana omuto tanyuma nga talina maziga. Mwena temusobola kukaaba. Amaziga taata yagakaaba dda. Bannaye kifuuse kati kya lugenderezo, buli omu alina kyayagala okwekaza, buli omu alina kyayagala okuyisaawo, akaaba bukaabi. Temutwekalizaamu, munabba n'abantu ne mujja ne mutukaabirira. Seba nze natidde ne speech y'omukulembeze ejjo. Anti bannayuganda bagaanye okugondera amateeka. Batulyawo nga naye atandika. Kati mwe mwagala mbakolere ki? I have nothing to do for you. Bannaye nange nabwatusenense. Kale nga buli omu atuvuddemu. N'owaffe ow'oku kyalo kino naye atuvuddemu. Ensi temukyali mugumu. Luba wakoze bubi. Byonna wandibikoze ne tewandikaabye. Ate kajja kamu bwe kati. Ne kajja. Keke kwe bayita ak'ekirogo. Ne wano twatuukawo ddi? Okimanyi nti ezziga ly'omusajja lyavanga wala. Era ne Silver Kyalo ne Silver Kyalo yakiyimbako. Ezziga ly'omusajja liva wala, naye ate olwo Lyasembera. Ssente bwe zaababula lyasembera. Kyabula nga abakazi ba Uganda tuli fertile nnyo okusinziira ku ripooti. Kituufu. Yakiikeemu. Omukazi ye, hey, hey. Ng'okaaba, kale tukole ki? Tuweruba. Kati mutisatiisa omuta agamba amagye agabadde gamukuuma nze yagaleese. Ku lunaku olwokusatu nga tuli mu rehearsal, nafuna ne baŋŋamba nti bakusaavinze konzaani era asaavinzaani. Tebagenze bagaye basaavinga omuntu ku ofiisi konze ddi olwokubiri oba lwakusatu tebamusaavinze ki nti luba agamba yagulako so tebagikola luba teyabadde luba waliwo amaanyi agamuzza emabega balwanyisa nnyo Shene. Ne show tugimalina ffe tujja dizira. Nfuna bulungi. Luba waliwo amaanyi agamudda emabega. Luba contract ye egamba bweti yangulako show nga yangamba njagala kutegeka show ne mugamba sigenda kukuza show nze njagala kukola festival yanze ekimugamba. It is on record. Office yange etudde zikamera footage nga naye it is on record. Abantu basazeewo okunsasula, it is okay. Nze sirina kye nnina, sirina mmundu. Ensonga Omusajja y'omutta yatugambye ogyogerako ki? omutiisatiisa omutta. Kati mutisatiisa omutta agamba amagye agabadde gamukuuma nze yagaleese. Okuva wa? Nze mutisatiisa okumutta agamba amagye agabadde gamukuuma nze nagaleese. Eyataddewo show mu mpaka, nze yagikoze. Nze gundi mwami Musuuza simuyinako buzibu, naye nze kye nninako obuzibu gwe mukolo gwange. Bw'abanga bw'ati bw'asazeewo, era manyi kijja kuggwa. Era manyi tajja kukola kyonna ekisoboka, anzikirize. Ajja kukola kyonna bw'abanga asobodde okukikola. Bw'aba asobodde oteekawo show nnya eza nnannyinizo. Ne nvaayo ne njogera nagamba nti njagala kumutta. Njagala kumutta ku show zange. Njagala kumutta ku mukolo gwe nateekamu ssente zange ezaafa. Kezi ssente zange mmeka ezaafa ezayimirizaawo omukolo gwo? Gw'ojja okole bukozi, gw'ogulyemu, ogambe omuntu nti ayagala kutta, muttise. Wateekamu ssente. Nze ndi abantu. Ng'olinayo amaanyi ag'enjawulo, si gwe. Naawe olina amaanyi. Naawe olina amaanyi. It is okay bw'abanga Kenzo bw'atyo bw'akoze, it is okay. Nze sirina kye nsobola kumuttisa okuggyako ye mu maanyi ge, ye ky'anaaba ayagadde ky'anaakola. Anti Nze nzikiriza. Twerinde mu- Mwami Musuuza, nkusaba mu bwombeefu bungi. Nze ky'oyagala ky'ojja okunkola. Naye leka nfiire ku mukolo. Nze nja kufa nga Gaddafi. Leka nfiire ku mukolo gwange. Nze ojja kunzita naye nja kufiira ku mukolo gwange. Omukolo gwange nze nagukola si gugwe. Leka nfiire ku mukolo gwange. Nze ojja kunzita naye nja kufiira ku mukolo gwange. Omukolo gwange nze nagukola si gugwe. Leka nfiire ku mukolo gwange. Nze ojja kunzita naye nja kufiira ku mukolo gwange. Omukolo gwange nze sirina kye nsobola kumuttisa okuggyako ye mu maanyi ge, ye ky'anaaba ayagadde ky'anaakola. Anti Nze nzikiriza. Twerinde mu- Mwami Musuuza. Kale Joseph Washington Ndabira, maama ali ku TV essaawa zino atulaba uh, kubanga ate kwoli. Then bamuyita bati omukyala Namuyanja Ruth, nga mukyala wooli Maganda Julius abali Sweden, naawe nkutumiddeko. Kale ekyo naye banna. Naye obwo obuziga banne obunakuba eggwanga lyaffe ebisiraani, tugenda mu festive season, mulekerawo. Waliwo tukaabirira. Enkuba bwetonya nga kibuyaga, oba kibuyaga ava side emu, either ajja n'afuwa side zeeno oba n'ava eno. Enkuba yalo kibuyaga ze n'akwatagana, ng'eno wavayo kibuyaga neno wavayo kibuyaga. Temuddamu tukaabirira, mwesatingera ebizibu byammwe. Kale tumalize bannaye kemiseera ye omwami yamutuleeta.